Okusinza kwa ripoti ene iyo mwaka gw'ebyensimbi 2018-2019 yanjuddwa eri Speaker Rebecca Litwala Kadaga, Omubalirizi John Muwanga agambye nti akakiiko k'ebyokulonda keetaaga ensimbi 8,000,000 okuteekateeka akalulu k'omwaka ogujja nga zinza alina okukaweebwa mu mitendera esatu egy'emyaka gy'ebyensimbi esatu okutandika n'omwaka 2018-2019, 2019-2022 ne 2022-2021 kiyambeko akakiiko kano okukola ku nteekateeka y'akalulu mu budde. Only Uganda shillings 41 billion had been released out of the required total of 796.8 billion. Okusinza ku John Muwanga, emirimu egyandibadde gikoleddwa emikulu ennyo mu kiseera ekyo kuliko okutereeza ebifo ebirondebwamu, okulamba ebifo by'obukulembeze ebijja, okugula ebyuma bikalimagezi ebipya okuli biometric verification machines n'ebirala. Alipoota eno eraza katubagira eggwanga lye kalimu olw'amabanja amangi ge ririmu, ate nga tewali nteekateeka gye balaba ekoleddwa okulaba nga musobola okuvaamu ensimbi ezisasula amabanja ago. The trend of the domestic arrears for the past 3 years has continued to escalate from Uganda shillings 2.285 trillion in 2017 to Uganda shillings 3,335 trillion in 2019. Banera bakizudde nti ensimbi nyingi paalamenti zewa gavumenti okukozesebwa tezaakozesebwa bizaali zirina okukola era zaddizibwayo mu minisitule ya finansi. Generations I think in serious trouble because according to the election timetable of both the parties and the Independent Electoral Commission, primary should be in May. So if there are no constituencies by now, how will the primaries be held? Kadaga mumbera yemu yenyamidde nti akakiiko k'ebyokulonda keetaaga ssente okugula ebyuma ebirala okuli voters biometric verification machine ne kamera, era ng'agambye nti eggwanga lyetaaga okunyinyirwa ebyuma bino gye byalaga. What has happened to what we launched and why we are procuring new equipment in a very, very short time? Obedi Utale, Yakusake Degun Club, KDTV.